Era kye nalabye ennaku zino abantu tebakyabonaabona na mikolo kaba katono bwe kati. Barbie Kyagulanyi munnange yeeyongedde okubeera nga akuba abantu bizinesi ye wali ku One Love Beach Busaabala. Yatulaze nti nno munnange ate akatono ate asobola munnange ate okukola fashion ate wali omutindo. Kakati no laba ate byakakasa esayidi eno. Era nga ku sayidi emu munnange ate beekoze ebintu wali n'omukulu Bobi Wine. Munnange leero yabadde wali ku kamera ng'ali mu kukola abakuba wali ate zi foto ez'akabi muganda wange gwe alaba Jamina Tiogi. Ngenda kusaba video ogimpe like obeera nga tonaba n'okusubscribinga. Kati ngenda kubeera nga nkutandisaako ko munnange ate wali omukyala Barbie Kyagulanyi munnange nga byatulaga wali nga bw'olaba munnange engeri gy'abadde atimbyemukko ekifo kye wali ate ng'alina munnange ate Yvette okuva ate wali mu bagole be munnange ate byabadde asettinga wano. Kakati no wuuno munnange ate alina byakakasa esayidi eno mu katambi bwe kiti. Era kye nalabye ennaku zino abantu tebakyabonaabona na mikolo kaba katono bwe kati. Nayita abantu abamukwatako ab'emikwano abatonotono n'ab'eŋŋanda ne bajja ku kifo bwe kiti batera kukola zi biici ennaku zino ku lunaku olutali lwa weekend olwaleero lwakuna ne babagatta. Wali wenjogerera waliwo omukolo gwe bali mu kukola gwa church. Bishop yazze abali mu church nsobola okubabala balinga abantu 100 n'abagole bali very happy. Reception nayo eba ntono nga ka decoration kalungi kubanga bw'olaba kano ffe One Love Beach ffe tukakoze era bagenda kutuula wano balye beeyagale. Omugole omusajja n'omukyala bajjako batunuulira abantu baabwe be basinga okwagala mu bulamu bwabwe nga be babeetoolodde. Omulembe guno kirabika gwazze kulema munaagweyungako oba nedda. Ndowooza okawuliddeako. Kakati nno abadde agamba nti omulembe guno munnange gwazze kulema wano ku One Love Beach kibeera kitambulira ddala bulungi nnyo omukyala Barbie Kyagulanyi. Era nga ku sayidi emu ng'awo nga nkuggyewoko katono munnange Barbie Kyagulanyi munnange abadde agettengamu crazy wali ng'ali mu fotola munnange ate Bobi Wine koza ate n'abantu abamu ate wali munnange ate group ebaddeko ko wali ate Busaabala babadde just bahavingamu just fun nga munnange nga bw'olaba awo mu kavidiyo nga bwe kitambudde. Akavidiyo ako katwedinze nnyo ate wali ku mukutu ogwa TikTok. Kakati no bwe nti munnange ate bwenkyekirizeeko ku mukyala Barbie Kyagulanyi kosa ate n'omukulu Bobi Wine. Ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo n'ezi update endala making sure nti nno osubscribinga obeera nga tonaba video osobola ogimpera like n'okusharinga ate wali kibeera kitambulira ddala bulungi nnyo. Ngenda kubeera nga nkomawo katono nnyo. Blessings.